kampuni ekole. No. George basima Babwe uwe kayagala bako Abatabi vule tujja ne tunywa ne tugenda tuwadde amazzi musubi bukyanga jja amazzi nange mpo emirimu Arafat twagala kampuni ebeerewo ekole tufune emirimu 1 LC 2 LC 5 bala kampuni ebeewo because kampuni terina kyebawa kampuni ekiza mu bantu baku atwa amazzi agatujjako mugasiyani terina buzibwa terina natuyama musinaveeko twamukuwana dda nagenda Banange banamawulire bategeye ensonga zino eno kampuni tugyetaaga baffe bannayuganda kubanga etuwa emirimu etuyambako etuwa amazzi okiwulira lwaki omuntu sakina omu avaayo n'ayimiriza kampuni ate nga kampuni ffe tugyetaaga nga ffe abatuuze b'okukyalo e Buntaba wano kuba tetulina mirimu avubuka wano kampuni eno kampuni talina buzibu lwako baagala okulya abakulembeze abali waggulu because kyezivuddeko kampuni baagala ogiyimiriza naye kampuni talina buzibu kampuni ekole kubanga tuwa emirimu ate n'ekirala kampani eno wano tulinawo kampani 7 naye nga zatandika mu 1998 bwe kiri kampani 7 oli omwami eyakomplaininga nti ssentebe w'ekyalo si ssentebe w'ekyalo katulira ssentebe waffe ow'ekyalo bamuyita Semwogerere naye embeera eyo yasangawo kampani ng'ekola kampani ya siyani egiri wali mabega okiwulira nga temukosa tetubadde tusaba n'obuwombeefu waba alina kye yeetaaga ajje mu kampani ayogera asabe kyayagala tubadde n'amazzi naye no kampuni ezo neetuwa amazzi naye kansala kuba nti ate balinamu kino ekigambo mufe abajja obuzi tulina buyinza kwogera ku kampuni abakolamu tetulina buyinza kwogera ku kampuni n'emyaka gyebaddewo buli abaddewo abadde atuwa amazzi naye asookawo atuwa amazzi eri bo bagisasula 13 buli mwezi batasasudde tono nayo mazzi eno najja n'ekisa ne bagyekalakasa tekola ne waba gisasudde agakusa buloka ne waba gisasudde amazzi gava sawa mazima n'agisiba
ekijinjagaza kampuni eno nyangu nnyo kukalajjawo atwanguyira za nyanguyira kuba nzija oba ozze ofaanana oti oba ozze ofaanana oti abakwaniriza kasita obeera ng'ozze ng'oba oyagala ki bakuwa amazzi n'abasirikale bennyini ababeerawo wano kasita akulaba n'ekidomola kimwagamba njagala ku mazzi nagaagendokyo naye kati iyo oli Tuze ku Buntaba kwenzalidwa kwengulidde. Lwali lumu ssebo nga ntambula wenti nensingana muzeeyi George nga ntawa ninga ati munaye mugete amazzi yangamba jja 10,000 10,000 nga George yani ye kansala yali kansala ni muga munaye mpayira ye amazzi agula sawa 4 ngekubizze eddaka lye buloka ekiruma kimu ku 10 yani badde tuyambye bulungi kubanga tubadde tubonaabona n'amazzi naye kati amazzi tugafuna kimu kitambula bulungi n'emirimu gibadde gitambula bulungi lwakuba mulimu abagyekikamu atagala gitambula bulungi naye nga yo ekola bulungi. Amazzi ga kampuni kiba kizibu nnyo kubanga tetulina wakugajja wala era kati enkuba eba tetonye nga Katonda taziza bibye tewali mazzi kuba kubonaabona amazzi n'ag'okugugula ogajjawa bo wajja manye niyo ekiramuli kansala tugenda ne tukimanya era nga ndi mukuze wano Buntaba kakati ensonga endese wano ya kampuni eyitibwa 21 Brothers ey'Abachina tuyina former ssentebe era nga yavaako kwaba mukuba akalulu ayitibwa Musi George abadde ye nga yise kinnoomu ye mugunya ku kampuni eyo naye nga ate wabula ate ensobe eweeri nti ate kampuni eno yagisisinkanawo era yasanga kampuni eno ekola ki ekola era nabaddeko ne ku TV ne mulaba nga yeyita ssentebe w'ekitutuufu oba si ssentebe waffe essemwogere kati ensonga ffe kampuni zino yatuyambira ddala ngaffe abatuuze b'e Buntaba bannaye baatuwa amazzi amayonjo amazzi nti n'oba okedde ku makya n'ozukka ku ssaawa 11 ogasanga kwegali kubanga twali tulina ekizibu nga ponyi namba ono esooka yali y'amazzi nga tulina amazzi mayonjo ku kyalo kuno era nga musubi yatuwanga amazzi wali naye nga musubi etwegayiriza naye twafuna kampuni eno y'Abachina y'amayinja eno ne batuwanga amazzi munenga n'ojja ku ssaawa 4 tebalina buzibu osira amazzi n'ogaana okola